Ate mwatubuli rucha, jeno yowe litibwabura Museveni egwanga limutabukako. Ate chadachi, abasawo batandise okutwala ebiwoowoolo, okutwala obutago, n'okutwala kidney obaziyite ensigo. Zabanauganda bebakozeko operation ngatebamanyi. Ku PROJOURN media, ate mwatumba nyingidewo, okubanga atenkuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba, video soka nojilikinga ate mwatumba. No jiulida mpaka lwe gwako olo no commentinga endoza yo na yenga bulijo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain mwebali kubanga te ne wali mo Oman Taki kumukutu kwemoli na bagamba mwabasinga mwebali kubanga te mwatindiga engendo ogenda saidize yo okubako ejo jemotu sako engalo na yenge sawa zino banyingidewo na maulire oba ziite updates zigenda maso mugwanga ya Uganda ate chadachi mwatu byebaze bakola abana musaidi zawali munsiza abawalabu ate mwatu bituse ne mugwanga ya Uganda abasajja ensonyi batandise okuzina abira ddala maso oluvannyuma ate mwatu olokuba nti waliwo abantu abenjawulo abatandise okubanga bolirofu na obuzibu nogenda mu ddwaliro kubanga bakolako operationi abasajja bano basoka ne bakuba kalifomu oli owomutawana omwerere nosooka ova ku nsi okumala bu seconds nga bubwo olwate ne basooka bakusokolamu giyite kidney oba ensigo ne bagikujjamu ate mwatu olumala ogikujjamu olwo ne bakutunga bulungi nnyo ate ne bakola ne operationi eyakuleese mwatu ogenda okuzuukuka nga mwatu ensigo yo ate mwatu terimu byebiri esawa zino mumalwaliro mu ggwanga erya Uganda era nga kyatuuse ku mukulu omu owa boda era nga kigambibwa okuba nti owa boda ono yagenda asobole okubanga afuna treatment naye mu kuvaayo mwatu ate yeekanga ensigo ye naye teriimu agenda okudda engulu agenda okutambula ng'awulira saidi za wano muka usaidiza wano mukabuto buto ngalaba waliwo ekitali kituufu ngalaba bamutunzewo wuzi ziri enzibu ate mwatu agendo kizula nga tamanyi kiche bamukola ngabye basiba bakola abaana naddala bakadama abali saidiza wali mawanga agaba walabu abaana ibasiba bajjamo ensigo abaana ibasiba bajjamo emitima ate mwatu bye batandise nokola malwaliro wano mu ggwanga erya Uganda era ne bavaayo omukulu muna wa warningi anagamba nti bannayuganda mugezeko okwegendereza esawa zino embeera ya bunkenke batandise okujjamo abantu oganzizaabwe batandise okujjamo abantu oganzizaabwe yayina kidney bbiri ate mwato inzo okwekanga ngo ina kidney ya mungu ovudde mu ddwaliro ngate tokimanyiiko yadde. Kale ko PROJOURN media fetwa gamba tikuwa update zona ziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda subscribing agwe omupya onyige ne notification button.